Lunaku lw'eggulo ekibinja ky'abalamazi okuva e Kenya kyatuuse ku nsalo y'e Busia era nga lyabadde ssanyu jjereere. Kyokka waliwo bannaabwe okuva mu kigo ky'e Lakiri mu ssaza ly'e Bungoma bayingiridde ku nsalo e Malaba ku lwokubiri lwa wiiki eno. Bano ekiro bakimaze ku kigo ky'e Iganga era bakedde kubissaamu ngatto okwolekera Namugongo. Kyokka ebyembi bano badde batuuka ku kyalo Bugodi e Iganga waliwo takisi eremereddwa omugoba waayo era okukakkana ng'essebanaku bo n'abalala bana bavuddeyo n'ebisago eby'amaanyi era ne baddusibwa mu ddwaliro e Iganga. Ebadde eva ejjinja ng'egenda Iganga side yabatomedde. We were 100 people moving from Naitiri, Bungoma Diocese, going to Namugongo. Abafudde kuliko Joseline Wanjala, Sara Jambo, Pervin Malinde ne Geoffrey Ogaga. We were not on the road, moving on the road. We were just beside on the roadside. And then when we saw that vehicle coming, we tried to avoid from even the roadside to going to the road reserve. Polisi y'ebidduka e Magamaga etegeeza nti dereva wa taxi abadde avugisa kimama kyokka amazeemu omusubi. Erabika yabadde ku speed ate engeri gy'abadde ekiro n'ebatomera. Bagezeko okukendeza speed bavuge nga bamanyi nti waliwo abantu bagenda kulamaga e Namugongo. Olugendo lwe batuuse e Namugongo balutandika ku Lwakusatu lwa wiiki ewedde era ng'ekyokufiirwa bannaabwe tekibamazeemu maanyi. Coming from Kenya to here is very far. Hatuwezi rudi nyuma, tutaendelea kwenda mbele kwa Namugongo. We are not going back to Kenya. We set off the journey because of prayers and we must complete this journey to Namugongo. It is because we must fulfill the desire of our heart. They have lost life because of prayers and faith. Obubenje okubbibwa saako n'okulwala bye bimu ku bitera okusoomooza abalamazi.